kakati eri tulabyeyo ate eno eno waka wange wenkuliza abaana wenzagina abaana newo ne mukazi wange newo n'emirimu gyenkolerawo waliwo n'ebyafaayo wano ate byafaayo kyebisinga byetulaba tulabayo bingi wano nze nina emmotoka emu ku zisinga obukadde mu Uganda tusobola ogirabako ali ku Bukedde TV tukwaniza ku program omuntu w'abantu era nga olunaku olwaleero tukomezaawo omwami Mwange Alfred nga atubuulira ku bikwata n'obulamu bwe atugambe kati wano wetuzze wewali ebyafaayo byafaayo ki waliwo emmotoka gyagenda okuba nga tugambe y'emu ku mmotoka enkadde kati awo mayi waliwo abamu abategeka emyoleso egyo weegiryo abateeka emyoleso ez'emmotoka enkadde kati mayi be bamu be batandise okwetaka akateeka bagamba simayi omwami oyo abeerako owa simayi omwami nze mumanyi banaye munkwate bulungi tutwale ku mmotoka eri mwami Mwange oba soko babuuzeeko mu bigambo bisatu baninange abandaba ku bwabuuga oyo Bukedde waffe amanya gange nze engini abisirimu niye mbalamusizza iramwe bali kutulaba iramu gyabire enkadde babemu yeeno emmotoka eno njagala alina pickup enkadde bweti mu Uganda gyagireeta eno pickup eno pickup oba kikere pickup oba mwasoma ku side driver lorry driver wamusomako lorry driver yeeno saidi yeeno muka saidi gyagiravuga bagiteka ni syllabus namba ya lorry driver twagisomamu kuva mu primary three bwe wagijjawo emmotoka zino nze nzikuuma nange tezaali zange naye nze nkumanya ebyafaayo era mu byafaayo byenkuuma nsobodde okukuuma amakomolire ga Bukedde okuvole gatandika paka ku ssaawa zino olwaleero nze nkumanya ebyafaayo eno emmotoka eno gyolaba yingini yagiramu yeerimu esitioni yinza ogikebera amataala agagirako gegagiko emipiira egagirako gyegiriko ogitunda n'abaasooka tebagitunda kubana nange teyali yange tebagitunda ne bajja nga bagigira eno si ye yali mu Last King of Scotland filimu ya Amin nedda eno efaanana eri so si ye yeyo yennyini nnyini era nze nasobola okwetaba mu firimu eyo lwa mmotoka eno naawe wazanya nze nali ngivuga nserekukakatulake abe mukiibi nga gwa twali nabo walimu ya hagibulu twalinamu n'abatwala bangi bagibulu bayolesa mulembe gwa kwambala olwo yali eno yali ya Amini ezo zezaaliwo ku mirembe ngamba Amini yatambulira muno zafaananako bwe ziraba ali batambula mu biseera ebyo zemali emmotoka ezaali zabagagga ezaaliwo naye nga tukyagendedde mu maaso n'omuntu w'abantu waffe agenda kuba nga tubuulira ebintu eby'enjawulo watugamba obuyi bwa bo olukulaba nga nawo bujja abantu nebalowooza nti nga bwetulaba pusi abalogo byaki kale ntya n'oluusi okukiraga asigalana mu bifaananyi kubanga ntya okiraga batyanye ebyobweri so enjiibwa ezo ngoyagadi nabwe mbanji kwaddewoko okubeera nazo oyinza okusala okwamba olugoye olumwifu ng'olwo olina kumanya nti oli lutereka kati obabuulidde ambabuli bamanyi bw'olusaamu zirulamba amaaso ziraba kale eyo kali ngaoziwa omukyere ngaoziwa omukyere nga ziva buto nga ziraba nti olugoye olumyufu olwambala oziwaki omukyere ng'ojja oziwa n'erinnya amaloboozi g'oyita nga zikwata eddoboozi erye era bwotuukawo n'owoggala nga n'oyogera eddoboozi liri ng'oyambadde n'olugoye olwo zijja agonda mawulire gange bano abaana bagatadde wano baadi balakula byafaayo otyo nabagambyeko siriiti ezaali enkambwe mbadde no nga linyi kansooke nkulageko wano ekyafaayo ku siriiti soka otekekawo nkulage ojja kunyumirwa nnyo nga ndi wa nagambyeko eggulire lino lya myaka giyise 2-1 naye olaba siriiti ezo bwezakolanga ziragambye nti yayawuzanga nekolaki olabye nze n'otugala fe tusobola kwawuza olabye bwe bakolanga ebbinu lyabaddemu ebiwoobe n'essanyu 10 bafu Bukedde bwetu
Ali kubukere TV kwa tesimu yote kama chigambo mtule kwa kawanga buze chibuzo chowa chowa bulolba nyumoreza kumunana sato sato mnana na kutegeza nto ino mwami Alfred Mwonge abadeo kumirembe jenja ulo. Atenga nebi ya kule de guanga binji nyonyi nidara nga betuze tukulaga mprogramu za fesiria za soka abana baigirize mizanyi jenja ulo baigirize okwe kwa sisa na buba njidara na inga tuwebuza ono ye yani bamuzalawa ya kulira wano obanedda mami Mwonge mami ne tati abatuzalira omwana omulungi Mwonge ne omutuma erinnya erya Mwonge nganze simayi ya Mwonge bebani kitange Yusuf Lubega Mutabazi yali msajja Mutabazi bebamu kubazirwanako abebbama mama wange ye mumbejja benananozi yali mumbejja ye mugenzi ne kitange baagenda obukojja bwa mama wange bwe bakuzaala ne bakutuma Mwonge bwe banzaala bantuma amannya mangi basuka ne bantuma Musisi banzaala Musaayita ne banzirako eryamayanja erya jjajjanga azaala kitange ne bantu ne bayanja babanga bi bwe batwe bali ntuma eryamayanja nkyavaamu ne bantuma erya Mwonge. Hebe babi kola mubanga chwa. Kakati hebe babi kola mubanga li babi lana ange tono. Kubanga anze na kula nisenga ange. Duwachi na kula nisenga ange okuvu obwere. Kubanga na kula nesumuka nga nyonke bere ya senga wange. Kubanga hebe baga mbanga. Ntino bamu tumi kuluzi na leta amazi. Naka tusa unabu wa bere yomu kuunze. Buwaleta na mazi ngoda kubelea senga huu. Nali mairikiti. Iwa musajia wapetanga Dr. Chemba kwa mba Dr. Abaso kabadu gavuwa. Yanda gawu. Wali wa mayumba. Wali we nsiko ne miti ne miyembe ne nyumbe zeta kezali ya. Kwa nakula nenzila bako. Oro Mwonge asomadi. Mwonge ti yasoma mvutowe. Paka miaka 15 kuna mkaga nga sige na kusomero. Miaka 15 nga utandika kinda. Kinda chichi. Kinda katenga. Kinda chivine cha dia nasale. Kali mumu gamba nasa jifu ajita nga kinda. Wagena nga kusomero nga tonyana mpale. Nguli mufatu hide kako mnu. Gabuosita maguti bufana na. Kinda gaten. Kinda. Kinda. Oba kinda gaten. Fetu ajita nga kinda. Kinda yo. Walio mna mauli romu. Mwabaita Dika mudimase mpaka. Mutabani wa Dika. Mujukila bulungi nyo. Oba achari yo. Mbanku limbi. Mutomanyi. Kakati yabo, eva itayo wa Dema. Kitawe yaline sumiro. Mwinagine kutani kukusuma. Wali na mauli bava danga bagizi. Yali muna mauli de, naga antiko kuteka sumiro. Ila azo kusuma mauli yago mbivude kubintu vingi. Ntugenda okusuma. Mukinda. Ngoandika kutaka na kujinja. Kinda. Ne kinda twasomanga computers zo zimulina kakati. Theory practical. Oyagana kusomera. Twasomanga computer abacus number 3. Ngira bachogira computer abacus number 3. Mukinda ekigambo computer tekisose kakati. Bananga banda bakubukedde enunje ennyo era muzula one teacher wange yansomesa. Mu biseera bi twasomanga biba bayita abacus number 3 ezo zibajja mu computer zibaga computer ezasooka Mwonge yali mubizi mulungi era ng'akwata bulungi ate nga bantu balamu baali baana ababeereka nabo kwe kuganti nga tebalinga bono bwemulaba kati ennaku zino nga bakumanya nti gwe mukama waabwe era buli ky'ogamba kyonna nga bateeka okukikola naye ffe twali tetumanyi nti batikyana batuteekateeka tujja kusanga computer gye tujja muki mu maaso kati mulaba kadi ya ticha wangoni bali batendiki okusomesa abaana eno yali mwenda nkaga mwenda ye bali ya ticha wange yansomesa wano naye nga bwa bali balingawo ebiseera ebisinga bwe batyo nga bawulize se bali bantu bazibu ate primary winagenda ko mu 1A bantu wala mu 1A kuba ezalinga z'abagezi afuta otubuza abuza ati mune mpugambe ekyaliwo primary ye 1A wasokanga ku 1A nze mpugambe ekyaliwo n'abaliwo bonna bakimanyi nti ekyaliwo
bwabanga mwanu A wasoka mwanu B mhm nobanga uli mugezi nyone okutwala mwanu A mhm nyobira mu wavanga mu nogira mu kibine ekisoka che kiri ye P1 ye P1 ninga fibagamba ko ntibino byabana bagezi bayawulanga tibatabikanga bana bagezi na bana batakutte bulungi kakati chembuza kinda osomye kinda ojimaze osomye 1A 1B 1A nzibantu wa 1A nali mugezi wali mugezi okay nogena mu 1B nova nogena mu primary notanika mu P1 ejemia kajibangemeka nga onkutude kutude mwao ngenze miyaka 17 nensoma P3 miyaka 17 mwalimu mu primary 3 primary 3 or 2 eh ari kubukera TV program mtu abantu joliko katukole konsimbi tukomawa.